Bwe kuba nga okulonda kw'omwamolo era bazzeemu ne bawangula Nup ne mubulako kye mukola, then olwo muba bagwagwa. Ate nga Kyagulanyi yabaddeyo. Kyagulanyi ge maanyi g'abantu. Oyinza okuŋŋamba baababbye, naye mmwe muli basiru be babba buli kaseera ne mutazuula ngeri gye bababbamu. Bwe gaba nga amaanyi g'abantu weegali, then mukeere ku makya mugambe bannange ababba atubba ekimala kimala, toddamu kutubba. Either mugaane okwetaba mu kalulu oba mukeetabemu babawangule. Naye kye bayita stupidity is doing the same thing expecting different results. Okola ekintu kimu ng'osuubira ebivaamu bye bimu eby'enjawulo, obeera musiru. Bw'oba ng'ogamba nti Museveni dictator era Museveni akalulu akabba n'okeetabamu, then oba musiru. 21 bababba, 26 ne bababba, 2011 ne bababba, 2016 ne bababba, 2021 ne batugamba nti abo ofuna endagamuntu kiwedde ne bababba. Tewali nteekateeka yonna ndala gye muleese. Awo nze mba siriiwo. Omanyi nze sajja ku kibuga kusinika binnyo, ekyo nkibagamba buli kaseera. Neewala nnyo omuntu anfuula omusiru. Abantu bakulumulukisa olwo ne bagenda Amolo, Kyagulanyi n'agenda, aba Nup ne bagenda, mbu ate baatubbiddeyo ne bababba. N'ofuna obululu 14, oli n'afuna obululu 10,400. Bannange, obwo bubbi ki? Ye waaba ababbye nga mumanyi nti okulonda kugenda kuba kwakubba, lwaki mwagenze? Nze nabagamba, nze wali ssente we ŋŋenda, naawe weekaza ssente z'onoonya. Ekibawagiza Bobi Wine bulamu bwabalema. Kizibu okusanga omuntu awagira gavumenti atawagira gavumenti nga mugagga. Abatagiwagira baba tebagifaako bufi, naye naawe wofuna akakadde omwezi, gavumenti otandika ojjagala. Ate bawulira buli kaseera ebyo simanyi ebyabeesiye kimanya Kyagulanyi. Abo bonna abakozi ba Museveni bafere ba kibuga. Musajja atugamba nti Kampala si kibuga kyabafala, bw'obafala obeera yala. Kati nga nze ngoberera nalabe bano abafiiridde mu accident, mbo bagenda emisinde sibaba baani. Kati oyo yagudde ku accident oyo simanyi nusula ani agenda omujjanjaba? Nup enaamujjanjaba? Bw'anaawona ng'alina ekyamu ku mutwe nga bamujjanjaba, muye agenda mwamolo. Kati onyumiza ani mbu nali ŋŋenda mwamolo? Akalu kaali ka nnyoko, kaali ka kitaawo? Ah, nange tujja kuseka we mutuvuma. Nze omwavu tanvuma, oba oli wa Nup, nze oyo kasiya namuvaamu dda, nkola binnyumira. Museveni bw'alivaako omulala najja, omulala yenna ajjayo gwe ŋŋenda. Kyagulanyi ne bw'ajja nze nga ngoberera. Sirina busobozi buwakana na Museveni nga nina ebiku mu buliri. Olina ebiku, tewanaabye, enjala ekuluma, buli omu omukyaye, Gashumba omuvuma, oba okyali awo nga babbeeza emulago ng'onyiiga, oba okyali awo Muhoozi ng'akola birthday ng'onyiiga. Omuvubuka omuto olina ebinyiizo ng'emitwalo 20 ku mutwe mbu onyiigira gavumenti. Tewali n'amanyi nti onyiize. Bw'okolima bali baba baaki? Abanyankole nabo baligenda, tebajja kugenda, bajja kugenda ofudde. Ebyo bikolimo by'abaavu. Omuntu bw'ayavoola atandika okulowooleza mu gavumenti. Bw'oba ogamba nti Museveni mubi, ewammwe tewaliyo ssenga eyagula amayembe n'abatta mwenna mwali mukoze eki? Tewaliyo ssenga eyababbako ekibanja? Ewammwe mu famire tewaliyo abaagaana obbaweerera ng'ate balina kasente? Kati Museveni omwagazaaki? Ekibuuzo ekisinga obukulu, oba ogamba nti gavumenti mbi nnyo, kitaawo yakuweerera oba nnyoko yatobye? Naawe tukulira mu bulamu obulimu ebituli ate ne twagala obulamu obulungi. Obyo musaaga. Nze Dr. T Amalo, ndaba wano wendi, buli gavumenti nja giganyulwamu, kuba ne Kyagulanyi bw'ali asooka kuyita banaamuyambako, tayinza butampita nenzirya. Ate naffe n'otunyiigira n'olinda eddako, ebyo nabivaamu. Dr. T taagala bantu, abantu mbaagazaaki? Segirinya bwe yabaagala, ani agenda omulabako mu kkomera? Nammwe lwembaawo lwemba munnammwe. Ensi ennungi njagala, ensi ennungi etandikira ku ggwe. Ebya gavumenti biveeko. Bannange, ate Tebesigye yakomyewo luno, oyo naye agenda kudda ababuzeebuze nsimanya biki, bwafuuwa firimbi, bwakola obukolomooni. Ebyo mugira mukola, ffe nga bwe tukola. Onvuma akalabe kalinga akalwala siriimu, nyabula nina ezimujjanjaba. Ah, tetukagala monjagala. Ate bweba tonjagala ku page yange, onyonyako ki? Page yange kwoli mbu ate wankyawa. Kati ate olwo wankyawa, olwo oli musiru. Page giggalewo, giblocking, ogende. Nze seeguya, ekyo nkubuulira. Ate bu comment bwe ndi wava munno bahamu nga banvuma, ndiva ku social media. Naye gwe kagwa ali mu kkuba chapati eyasiraanira ebweru mbw'ojja onvume tebindya ebitege mbiina emimwa emimyufu njirina n'obumpi ndi mumpi kyokka ssente nnina ekyo ah, abasajja ba nuupu bannange ah, ah, abasajja ba nuupu eh, Museveni muli basiru bunaku ne bababba mbu Museveni dictator masi alagawa dictator alagawa nnyoko yamuleeta. Bwe muba mwagala mugisaako mu kalulu ka printing era muli basiru mugende lwaliro mulwane olutalo lwabalema mbu they are removing a dictator. Nze tebambuzaabuza ndi musajja mukulu nasoma n'okusoma ebitabo byange. State House yakuweerera jangu ombuulire kuzampeerera ezizo jangu ozingambe nzikubalire nzikuwe weepankapanka nyabula.